Weekend nkubuuza kwe najyo sinzira kubanga ate otulaba tuli mu celebratinga emyaka ena egy'obulamu bwa radio abamu ku bayimbi baafuna ku mukisa okufuna oluyimba ezimu ku nnyimba paka na kati nga bw'oluwulira bw'oba ojjukira bw'oba oli ku memory za radio ezisemba yonoza zezimu ku nnyimba ezibeera ku bwongo bw'abantu abasinga zezimu ku zasembayo how was the experience yokola ko ne radio ate mukasira katinzo gamma ya kasemba yo kitufu twakola naye nga tetumanyi nti ke kasera kasemba yo naye nga yali ayogera nnyo ku bintu byokufa so fe yali kyali kya kitiibwa nnyo okubanga twakola naye oluyimba ate nga lulumuku zasembayo nga lw'amaanyi tumusubwa nnyo tumumisinga naye nga yali was multi-talented yali extremely talented neffe kyasinga tusanyusa nti nga bwe yali talented yali akyukkiririzaamu nnyonnyo manyi omuntu wabanga alina talent na kukkiririzaamu kitegeeza nti nawe olina talent. Usually radio ye muntu gwe bagamba nti yalinga nnyo strict ku music because yalinga ayagala yalinga akimanyi olunaku lwe mu recording oluyimba olina kyo kyojjukirayo mu process y'okurecordinga music nga yali strict ku kyo bintu bingi nnyo ebya radio byenzijukira but specifically obuziza ku lunaku lwe twarecordinga naye radio nzijukira olunaku lwe twakola naye oluyimba olwo lwasookera ddala kosi twali tulina okola oluyimba kangeze yali nga Saturday kosi twagendayo ku Saturday kola olunaku lwe twagendayo because twagenda okutuuka ngo radio atwagala nga radio anyumirwa ennyimba zaffe so we twatuuka waliwo obuzibu obwali ku studio natugamba omanyika nga watuuka nga alina vibe nemugamba muje tugendere mu studio kati we twatuuka natugamba tugende mu studio kati we twatuuka mu studio nga studio erinamu obuzibu natugamba mumanyi mukomewo enkya tukole akayimba era naffe tetwagaana because gwali mukisa omanyi okolako n'omusajja owakabi omusajja owamaanyi omusajja ow'enjawulo because singa si radio maybe tetwandisobodde kubeerawo oba tetwandisobodde kuyimba okay yatuinspiring nga group ya good life yatuinspiring naffe okubeera kino lwaleero kyetuli so kyali ky'amaanyi nnyo okubanga nti radio ku lunaku lwennyini yatugamba mbu leero tugenda kukola newabaawo kuba studio yali teri oke enkeera ne tujja ne tukola oluyimba in like 40 minutes omuntu yandirowoozezza nti no B2C bwebeze yes bali basatu radio and wizo bali babiri naye banayogana twangu ate naddala ffe twagala nnyama twagala nnyo ebintu ebirimu okwenyiganyiga omuntu ngaalabya ddala competition era neno gye tubeera ewaffe waggulu wadde mwefula nga batulira oba obiwulira naye ate olaba omusajja nga akuyise mweno yinda soyinza okaba omusajja ngaagala tukola ki efeeling temwagifunamu ffe kisooka okuyimba ko ne radio gwali mukisa kubanga ffe twali tumayiminga nnyimba ze mu high school okitegeera so okujja okuyimbako naye kyali kyanjawulo ate radio mu ngeri gye mwali mukiramu yesi bwe yali akiraba kubanga nze nzijukira twali ku Casablanca ebiseera ebyo nga twakafunya olumba waffe ne Maro baluyita nkwagala usanga radio nga tutambula wetu ti nankwata omukono bwati naŋŋamba mbulira nkwagala n'akayimba nagamba muyimba bulungi mbaagala nnyo katwali tufulumiza akayimba kato kigeza kayimba ko nako nakoogerako so kitegeeza nti ffe yali atufulumyinga ate abantu bo kye baali balaba ate nekirala radio ye yali akola legacy aleka legacy buli wobeera mu mbeera ya nze sagala bantu sagala tekawo kino sagala lekawo because for us we are legacy of radio okitegeera so esaawa zino tulinga abamurepresentinga in his absence naffe twetaaga tukoleyo abantu abagenda tureprezentinga in our absence so kikyo ekyabeerawo tewaliwo nnyo competition yaki because every day waliwo omwana azaalibwa kyogamba nno bataata batta abaana olwokuba baagala sigala nga we bataata n'omwana omuzaala oyo yagala azaala omwana omwana naye azaala omwana so bwe kitoba kiri okay kale 4 years of radio and celebrating obulamu bwe tukyagenda masoba nga tufuna abantu abenja bazze mu press conference tweyanza.